I remember driving on my side, smoke's up, windows open. The sun's in our eyes, but it's alright, 'cause we don't know where we're going. We don't need no mirror pointing back. Forget about the past, what's done is done, and that is that. You didn't have more than the shirt that's on your back, but I'll never forget the way you turned to me and said, when the good times are rolling on me, I got plenty in my pocket if you're ever in need. Bad times, nowhere I'll be. Entimba y'omukolo gwa Deborah ne Joseph yali ya byafaayo. Omutimbi yakozesa gold ne silver okusingira ddala. Ebimuli ya mixing bitono, ku table eza ame green, yasako chocolates eza gold, kwe yasa pink roses, nagatako napkins eza white, table zaali za njawulo, ngojeko eza ame green, waniwe eza glass, nganako yasako chocolates eza gold, wabulanga kuno kwo, ate yasako napkins eza ame green. Ate bridal area yabano yali very outstanding era nga waka differently. Deborah bwatyo ne smile ye ennungi n'anyumira mu bridal area. Entrance y'omukolo guno yaliko ekifaananyi kya Joseph ne Deborah ekyali ekirungi ennyo, nga buli yali ku mukolo yalina okukisayiningako oba tugambe love yaabwe yalina okuteekebwako stamp. Bwe lutyo olunaku ne lubeera nga lwa njawulo nnyo. Yeah.
Why is it?
Emiaka etano mu bufumbo obutukuvu. Emiaka kumi mu bufumbo obutukuvu. Mukama angalaba ngabakuma ngabaweza dde ngabawensimbi. Emiaka kumi n'etaano mu bufumbo obutukuvu. Emiaka abiri mu bufumbo obutukuvu. Nam. Emiaka asatu mu bufumbo obutukuvu. Kwatwebaza Katonda byonna yabituwa. Emiaka ana mu bufumbo obutukuvu. Emiaka atano mu bufumbo obutukuvu. Nga we muri jubilee batata alibako simanyi balili nogwo limanya emyaka nkaga mu bufumbo obutukuvu emyaka nsanvu mu bufumbo obutukuvu nsanvu mu bufumbo obutukuvu sara muri sabura tata jani sabura Hallelujah,
mutabani wange Joseph kukutira oyina okubeera omwetowaze mu nsi muno emikwano bwe bugagga era ndowooza singa wano tuliwo ffekka naye laba empisa gye nakusigamu weebale nnyo Joseph okumpeza ekitiibwa lyoti mulange Deborah yagalanga nnyo abantu Jose famire y'abantu tuli bangi nnyo Joseph mwagala ni yagala Joseph yagala Deborah Deborah yagala Joseph naye okusinga ennyo Katonda y'anaababeera mbasabira omukisa ogw'abaana abalongo abalungi